Ndawula yazaalibwa mu 1774 mu kitundu ky'e Kkooki era nga bamuli olulangira. Ng'eno ensonga lwaki abasinga bamanyi ng'omulangira Ndawuse. Ono weziwerera ssaawa 10 n'emu ez'okumakya, abamaze okuzuukuka okweyunira Radio Simba gy'alina pulogulaamu y'okumaliri okuva ku bbalaza okutuuka ku Lwokutaano. Ono twogeddeko naye mu kifo kyennyini awakolebwa amaloboozi. Ngalumu Januari 2019 fena tugenda kugera ku Uganda Museum, tugenda kulaba Spark TV abaana bakabi nga batuleka kukiki balinawo n'abayimbi abalala bangi olwo NTV agati omu ne Spark TV bebi waabwe balekeba bakuba muziki tukijjemu enjawulo 2019 tuyingira omwaka omuggya nga tulina Spark TV ne NTV ku Uganda Museum. Ndawula nga myaka 5 atubudde olugendo lwo ku radio engejelo atandikamu federal soko kuba creative dance wano ku TV UTV by that time natuna batuita ba Creek Bros. Tugenda mpola mpola shanks ya agenda nafuna omulimu capital nenzija muyambayambako nga chaliwe nga mbeera naye then nagenda ku CBS ne joining asama timba enda nikokola obulango mpola mpola mu Dungeon Studios e Makindye nga banula nkola obulango nga balaba the voice is good naye naye kusinga kwegomba omusajja gwe bayita Rick Dees naye gomanya abantu abakola ngo amaloboozi ga Capital FM nga abazungu naye nga malungi nnyo nga makino nsobola okukikola mu Luganda ku Uganda Museum jangu olamula ebyafaayo ebiri mu Uganda Museum lumu Januari 2019 ffenna tugenda kubeera ku Uganda Museum. Amaanyi gakozesa nga kula obulango buno olabikira nnyo ku mikutu gya TV ssaako kuliba entakera ku leediyo ezitali zimu okulabira ku ngeri omubiri gwe gye gwesikamu ng'akola obulango. Ati olina obuwogana ku macyanga okyali fresh ate buli lwe mbuwogana neŋŋenda ku mpewo ayaya mbeera n'amaanyi mangi eddoboozi liveeno mu diafram eno so bwe mbuwogana nange ne ku TV sometimes mbutya neŋŋamba nze nabukoze obwo okitegeera so just akasambo akali kamiyoni kyabagamba kabakwata ku stage nange wenkwasa microphone kajja oba kavaawo simanyi nekanyingira nenkola ekintu nenkita nga maliza eddoboozi lya kalango watandika okukatekamu ebirungu okusinziira ku nnanyiniko kyabayagala. Tumubuuzizza engeri gyakumumu eddoboozi nga terisaakadde. Eddoboozi lyangu lya kkola waliyetaaga kuba ng'olidde naye ate nze gye namanyira mu bwenzi kuti ate siyinza kkola so that's why kumakya mbeera nywa warm water lukewarm water so bye nkozesa eddoboozi nze breakfast yange njiya saawa 5 heavy breakfast nzina mukuli at 6 okukola akalango omulangira Ndawuse nga bwatera okuyitibwa asaba wakati w'emitwalo 5 n'obukadde 2 ng'olumu akola obulango nga 5 olunaku. Naye mbasikolede kalango okumakya bw'oba onyagala okumbuukinga akalango okafuna olina kunkubira ng'enkya weyina okukakola so nsula nako nenkayiza mu byonna n'ebibyo esaawa 5 mba nakamaze dda tondeka ekiwatule mutima gwa sabu tumbuuze banga famire naddala abaana tebamuyeyangazeeyeka. Taata wange yali musajja muzibu nnyo toyinza kuzanya mbazadde webali abantu tebasobola kwogera naye mba ntuusi teyayinza nakusala mu ddiiro nga ndi tudde wendi mba serious nnyo waka va ku bya radio va ku bino byetwogera naye kanza very very serious naye obawulire eyo mu bisenge byabwe obawuliddeko akalango ka running nabo nga bawoggana mu ngeri yaabwe naye mu mpola mpola si byakumpogganira ng'omwoyo agamba gabeesesazisa obuntu obwo kati mbuzaani awo yasika era twagadde okumanya oba kino kirina engeri yonna ekimukyusaamu mulamu obwa bulijjo. Bw'oba tunoonya mwenge osobola okwogera empola mpola naye bw'oteekamu abadde alooza oyogera mpola ate oba oyogera nnyo banne nga bakulaba bo bakulaba oyogera nnyo naye ate ng'oyogerera wansi ngu bw'olowooza naye ng'esabuti gy'oli awo naye nga bagamba Ndawula atubulidde okumu kusomozebwa kwayitamu. Oluusi omuntu ayagala okola akalango ke nga kabizigo ate ayagala okakole ng'ak'ekivvulu n'omugamba ne mudda mukuwakana ne mugamba ate ogenda kuwonola brandi yange ze bamanyi mutino wenkola okalango ekivvulu kaba kakivvulu ak'ebizigo kaba kabizigo akakika okimumatiza nakyo si kyangu. Ekyokubiri omuntu okukola akalango n'akawandika n'akuweereza neyeerabira something agamba ateka nekino kiteekemu ate manya nekino nakirabire nekino onera atubulidde byalowooza mu maaso ejo bujja nga Rick Dees bw'akola n'aweereza mu nsi yonna
nawe njagala okukola. N'abaana bange ng'abaana bina mbakozese programs ezo mbu shetani nga bweti obulango bwena radio nga show encha efuluma 11 nejja ku radio yenyini okukola kati nga radio esasula nze n'ensasula abakozi bange. Big Sass Baby Call!